Ndiko olutuula lwaleero Sipiika Parliament Anita Among atabukidde baminisita abavunaanyizibwa okutunula obutunuzi ng'abasuubuzi babonaabona ng'agamba talaba na nsonga lwaki bajja okwetaba mu ntuula za Parliament ng'abantu be bakiikirira bali mu maziga. What do you want us to do as members of Parliament? Ours is to legislate. We don't do the administration of taxes. Why don't you people do your work? Now the shops are closed, so what are you legislating here? What are we doing here? Speaker agamba wateekeddwa okubaawo ekikolebwa ku nsonga eno era wano n'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament Joel Ssenyonyi agamba newankubadde Parliament yakubaganya ebirowoozo ku nsonga abasuubuzi beekalakaasaako era ne ziweerezebwa ne mu bukiiko obw'enjawulo naye ate weetaaga wabeewo okunnyonnyola okw'amangu kuba embeera bw'egenda bw'etinga bw'eri yandisajjuka n'okusingawo. Did not be procedurally right for the executive to talk to us about this situation because it has a huge impact on our economy. The traders are saying they're going to keep their shops closed until their issues are addressed. Last week, we were told the executive was going to meet them so they can share these concerns. That meeting has not happened, and so the strike is on, and they are unrelenting. Minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi David Bahati agamba ku nsonga abasuubuzi ze beemulugunyaako mu kaseera kano ng'abakulu bali mu kutuula bufoofofo era enkya beetegefu okunnyonnyola Parliament ku bwe batuuse ku nteeseganya ezigenda mu maaso. We are meeting the Honourable Mwebesa and Honourable Mbaddi are meeting with Honourable Kasaija and other leaders of the traders to come up with a solution to the issues being raised. And I want to request to this House that, Madam Speaker, we make a statement tomorrow on the progress that we are achieving. What do you lose if you first halt this system? A petition is brought, you got the Committee of Parliament. We see where the challenges are, and this people start working. Abasuubuzi basinga kwemulugunya ku nkola y'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ki URA ey'okusolooza omusolo ya IFRIS ng'abasuubuzi bagamba erimu obutali bwenkanya era esaanijjibwewo nga kati ekirindiriddwa ya lipoota ya Minisita Bahati gy'anaaleeta olunaku olw'enkya eraga ebivudde mu nteesaganya ze balimu mu kaseera kano. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina, Ageesigika. Otyo tukyali ku nsonga y'emu ey'omusolo gwa